Ebadde mbeera ya bunkenke naye Hajji Nadduli naye aliko byayogedde. Kano kusala agambye nti abamu ku bobali wano okumpa mutabani wange Nadduli kyava agamba taata nti batuyodde ekiro ekalege naye ngandi kalege wadde obitegedde nti bankubidde ekiro no tuli wano naye muganda waffe gye yatutta amannya eri titwabba emundu ebusiika netuzitwala ekalege gye twazikweka kyobulwewulira nga bagamba nti basikumudde simudde ennyumba naye gye wonna operation bakomi batuuse nga tebaliiwo kiriwo. Bajita Palo of Africa Radio program na mwatulira nga abenju ya Hajji Nadduli balumbiddwa mu kiro ekikesezo lunaku olwaleero era kabadde kaseera ka Maziga mu makaago. Abantu abawerera ddala 10 bakwatiddwa mu nju ya Hajji Nadduli ne bagenda ne baggalwawo ne babaggalira era wetujidde ku mpewo nga bingi ebikyagenda maaso n'okubanga bitambula naye nga sofa balumbye mu kiro ekikesezza olunaku olwaleero famire ya Hajji Nadduli abantu 10 bakwatiddwa nga bagamba nti batekwa kubanga balina kye bamanyi ku mundu ezabibwa ebusiikiri ku polisi eyalumbibwa era Hajji Nadduli asibye ku muyiggo ogw'okunnyonnyola abakulu bano nti oboolyawo abantu be tebalina kye bamanyi ku nsonga eno. Si kye kyokka era olunaku olwaleero ku be baalumbye n'amaka ag'omugenzi Jakana era namwandu ategeezezza nti ekifo we baanaaliza Jakana nga bagenda okumuziika bakisimye ne bakisimula ne babisimula simulayo buli kimu nga bagamba nti balabika bakweseewo emundu n'ebintu ebirala ebigwa mu kuwiro. Babakubye emiggo n'ensambagere era nga bamu tebali mu mbeera nnungi. Program namwatulira nze Kayongo Hakimu. Bwe baakubye ne baŋŋamba tuwe emundu tukwebbaawo. Ko nze emundu sigirabangako era sigimanyi sigirabanga nako wadde omundi n'ogutya n'ogumu. Ne baŋŋamba katubatwale ojja bbasangayo. Twatubuulidde gye baabatutte era tetumanyi gye bali. So mbeera ebadde ya bunkenke mu makago. Ne bayingira mu nju mu kisenge gye banaaliza bba wange yaakafa. Ne basimula. Nebasimula we bamunaaliza mbu mulimu emundu batuteyi simasenkubuge batuteyi Imamu Nadduli ne batwala Yusufu Jakana Madi bamututte Lubulwa Yisa bamututte wane wange nze ndi wano omuzuku era bambuzi n'obuzukulu bibiri lwaki osula mu nju we kakonza abaana bakula nina bazukulu owange Yisi Masenkubuga abeera Masuuliita gye bamunonye nga baŋŋamba muleete muyine emundu yagenda mu January ebweru konze Yisi matagendangako bweru labansaba mundu omufaliso byonna babitinkudde ne babiyiwa eri